lwogyeyo passport yo essanyu liba lingi. But I wouldn't advise ogende ku social media owube passport obagaye nti kiwedde kati time yange nange yo genda okukola ku ssente yiino ezuuse. Kuba batatwagaliza baba bangi. I mean it can be fun and good to you. Naye wabangako keweerekereza abantu agenda kuwasoba kufumbirwa. Kuno okusonda kwabaleetera obuzibu okukyala ensi yonna neekumanya. Kyova olabanga obufumbo tebukyabeera mu mirembe kubanga abantu abakola ebibi baali bangi before nga tonnayingira bufumbo. Abantu tusaanye okwegendereza. Kati nze nalazeeko katono ne we nabadde n'ekifo saakyogedde because mu bugenderevu, because I should not pinpoint myself kubanga tomanya ani atakwagaliza. Oyinza okuba ng'oli mwana oli eyo wabweru ku kyeyo oba oli luddawo oba okola wano kobeere wano ng'oli around here. Naye nga buli kyokoze kyonna kyonna ogenda n'okiraga. Kituuka ekiseera nze nkayita lifestyle audit. Gyekali ne mu ggwanga mwekali mu mateeka g'eggwanga that oyinza okubeera investigated basing on the lifestyle audit. Kati nze nina omuntu ateeka comment ku posti zange. Ngenda eri ekifaananyi kye ne nkitunulako ne ndaba bya postinga ne mmanya nti ono otawaanira bwereero muddamu. Kubanga bya postinga bimbuulira eryakubuuza ekibuuzo n'omukyekingako n'omulaba nti ddala ono ayagala kumanya. So bambi era ng'enkola yange bweri mbagamba nti ndi musomesa. Ekyo nakyo bannange mbasaba mukitegeeremuuko okwo. Nti oli wabweru okola ozimbye ennyumba yo otandise oguze emmotoka ogirese ne Uganda okoze bwoti. Mukama wa kukozesa eriko obeere ng'oli ku kyeyo. Ayinza okuba ataapinga mu akawunti yo. So bw'abaawo ekibuze awaka oba ku mulimu wano kaobeere ng'okola wano Uganda. Oba olina bizinesi yonna. Kati abantu ne bagenda nga batunuulira lifestyle yo nga tefiitinga mu income yo. Kati nga mumanyi mwamba ndikakiika musomesa mulimi mugenda okulaba nga nkyatalinze plane ntaddeko famire yange yonna titugenda ku holiday Maldives. Ozo kyo nkisuka abantu bennyini mwe musooka okunteekako audit nti kakiika sente tazijja mu kulima. Waliwo ekitali nenkulaga nti nagulidde mukyala wange nagulidde mutabani wange Lamborghini nengulira ndi mulimi nnyo. Abantu bakolako lifestyle audit. Eriyo n'ebitongole ebirala ebinene. Waliwo ze gaye gwe mmanyi gwe baasikira emmotoka ze baaziteeka ku URN Kawebi. Paka lwe baamusikamu ze baamusikamu ezimu yazirekayo. So bwe tuba tusharinganga kuno ku social media twegenderezenga nnyo obutalaga bintu naddala if they don't rhyme with your propensity n'obusobozi bwo. Kati nze nkulaze nkomyewo ne mukyala wange tutuukidde waka waffe country home ataddemu ebintu bye avuze azeeyo emuyenga. Nze neesigalidde ku faamu yange. Naye kati bw'otunuulira tewaliwo kinene nnyo ky'amaanyi kye nalaze that there was lavish spending. Ti bakama baye bajanga nti omusajja oyo ayitirizza. Kubanga emmotoka eno mmaze nayo emyaka 5. Ye naye alina benzi naye naye amaze nayo emyaka 7. Nekeera enkya ogule benzi emu 2, 3, 4, 5 ziteeke mu luggya lwo. Bakukolako audit. Si muntu omu n'ebitongole ebirala byonna. Nze Muhammad Kakiika nga ndaze ebintu bingi. Nze ndaze ettaka eky'obugagga ekisingayo. Singa nali bba oba nina ene unscrupulous ways gye nalifunamu singa baali kimadda. Naye buli wamu nkubuulira nti wano nagulawo 2,900 wano nagulawo 2,10 nagula ku muntu gundi ne gundi gye bali abasinga gye bali. But I bought and and I paid and I've never trespassed onto ku ttaka ly'omuntu omulala. Nenkolerako ebintu byange byonna bye mbalaga nga bisoboka.
nti omusajja oyo yasaaye ewaawo, yasimbyemu emiti nga tugiraba, yasimbye kasooli tumutunuulire nga tumulaba, akoze silage wuuyo tumulaba. Kati ne bw'onootunuulira oba nti byonna byonna byembalaga bikolebwa. Kuba omusajja akulaga ebyo, omusajja ono yakakola emyaka egisukka mu 35 ng'ate abadde akola walungi. Nti nafuuka expatriate, nakola mu mawanga ag'ebweru okuva 1991 nga nfuna essaala ddene. Up to today nkyakola mu bitongole ebinene nga nfuna essaala ddene. Kati abantu tekibaleetera nnyo kwewuunya nnyo, nti yakka mu nnyanja, yakola bw'ati, yakola kino. Nze sifunanga muntu aga nti kakiika yakka mu nnyanja oba kakiika be babatubba. Siwulirangako omuntu aga nti abo be bali mu gavumenti oba abo be batubba. Haramu. Because buli kintu ekyange kyenkola kisoboka. Siwuliranga nti oyo yatwala emikisa gyaffe mu kika. Why? Because I came when they are seeing. They know where I work. They know how long I've worked for. Nkoze emyaka mingi nnyo. Ebintu bye nnina biŋŋwanira. Sigambye nti buli muntu yenna yabeera, ne sirinaayo kintu kitiisa nnyo. Sirinaayo kintu nti bano omusajja ekyo ekintu ekyo yakikoze atya. So my message today, okubalagako kaholire kali ddala, nali nkoze nga nkooye nga njagala okubalaga ng'ate nange omulimu omubiri gwange nagwo kikulu, kubanga naawe obulamu bwo kikulu. Ne mbalaga nti owummulangamuuko wadde oyagala nnyo okukola ssente. Omanyanga akaseera ak'okuwummula, naye owummudde n'ani? Famire yo first. Wummula ne famire yo. Naye mbalaga n'obbalaga nti ate temulaganga nnyo extravagance. Basaabalaze nti ndi mu kifo eky'ebbeeyi ennene. Ate ne mbalaga live within the perimeters. Ekisingirayo ddala kyekya lifestyle audit. Mubeere nga beegendereza ku ono social media nga mulaga ebintu ebimu ebijja obbaleetera question marks nga nnyingi. I know excitement ebeerawo, naye mubeere nga beegendereza nnyo that when you are audited, nga auditing kiba kubuuliriza, when you are audited you can justify, you can prove nti ekintu kino ddala kituufu era kisoboka.